Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu abadde ava mu bitundu by'e Mpigi ava okuziika jjajja Omutaka Lwomwa. Bw'atyo bw'atuuse mu kkubo n'atandika okuwuubirako ku Bannayuganda okulaba nga ababuuzaako aleme kubayitako buyisi. Ono mu bitundu by'e Busega kata bamulemese n'okuyitawo kubanga omukwano gwe bamulaze baadde tebamusuubira naye abadde takisuubira nti basobola okugumulaga kuba teyabalagaanyizzaako nti agenda yitawo. Ayimuse buyimusi kubawuubirako naye omukwano gwokka gwe bamulaze yeewuunyizza nnyo kubanga abadde aludde obbabuuzaako abantu b'eno naye omukwano gwe bamulaze abadde tagusuubira. Bamulaze essanyu, bamulaze okwagala. Abakulembeze bangi kino kye bayaayaanira, kino kye baagala ng'abantu bwe bamulabako bwe bakulabako bayaayaana. Mwami Mpuuga yatugambye nti ye yaleeta His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu byobufuzi naye ye bw'ayitako mu bitundu nga bino basobola okumuwuubirako bwe bati? Basobola okumwaniriza mu ngeri bw'eti? Oba nedda. Kale ka tugambe nti mu bitundu by'e Masaka gy'akiikirira bw'ayitawo basobola omuwuubirako. Gye buvuddeko yatugambye nti ab'e Masaka tebamumanyi nga bw'obuuza ewa MP Mpuuga teri asobola kukulagirirawo mpozzi ng'obuuzizza ow'ekitiibwa. Kitegeeza n'omubaka waabwe gwe baalonda tebamumanyi? Kino kyatwewuunyisizza nnyo kubanga ye yabadde ng'atulaga nti abantu gwe baalonda tebamumanyi. Naye His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu si kikulu kitiibwa ki ky'omuwadde oba ngeri ki gy'omukakkanyizzaamu, kasita abantu bategeera nti ye ye gw'oyogerako baba balina okusitukiramu. Bwe batyo abantu olukitegedde nti agenda ayitako mu bitundu byabwe basitukiddemu bawuubire ku pulezidenti waabwe gwe baalonda newankubadde Mwami Museveni yamubba akalulu. Opposition abantu obagambye ku maapu tewabagambiddeko, nabagambye tubadde mu Buganda nga tuziika ow'ekitiibwa mu Buganda, naye vice president mu Buganda ate nga wa kitiibwa yabadde na Mmengo e Buganda taziise. So mwogedde linnya omulungi atwetegereza ku mikutu gyaffe gyonna egyenkyukakyuka. Ayayayaya, I was telling you, era I used to tell you nti waliwo ebintu ebimu ofiisi ya leader of opposition byerina okukola. Twabagambanga nti waliwo twabagamba nga waliwo emirimu egimu leader of opposition office gyerina okukola nga muwakana. Kati nze njagala mbagambe, tugenda kubalaga kye bayita leader of opposition kiki erina okukola. Leader of opposition evuga kintu kujja polisi kujja nakyemalira mu bukulembeze. Abasajja kye bakoze, abaana bamufuuwa ssente, abasajja batutunda, naye tetwakerewa, tetwakerewa. Ekindeze live kweno entono kubalaga ki oli ali emabega ye leader of opposition Joel Ssenyonyi, ate ono ye president waffe His Excellence Robert Ssentamu. Wano tuli Busega. Kati twagala twabagamba ffe tuli mu revolution, revolution. Bw'oba oyagala okumanya president ebigambo kyategeeza, genda genda ku speech ya president olwaleero mu kuziika. Nja bakolera live enkya, enkya Mande nzija live saawa 2. Oli ku Map Media TV, nange namukadde wammwe Kabwejumbira Kakyekye ow'emyaka 90. Bwe nkuba nkubira ddala, ate bwe nkuba nkuba mazima. Tuli ne leader of opposition, mwali mulabyewa nga ayimiridde. Oli yazirya mu 2020 n'abatunda. Kati essaawa zino tuli mu bantu abaddala. Abasajja batulimbalimbanga nga batugamba mulindeeko. Kumbe bo baalya dda omusimbi, baatunda dda ensi yaabwe. Abaana baffe balemedde mu makomera, abasajja ab'ebitiibwa baatutunda dda. Kati tutandise, twabagamba ono 2024 agenda kuba mulalamu. Oli ku Map Media TV nga tuli ku nkulungo e Busega ne namukadde wammwe Kabwejumbira Kakyekye. Sizzaako omukono kasita nkukuba nga ndi ku mazima, wabula siwaayira era toŋŋamba nga nkukubire gundi. Aa, nze nvaayo na mazima. Oli ku Map Media TV. President akuba kaserefi. Sama Uganda bw'obeera gwe ng'oli ne taata wo nga muweereza ebitegeera, nkwongedde omukyala oleete abazzukulu. Leta power bank. Leta power bank. Eh. Leta power bank. Busega kaliko akaliro kamu obwedda simanyi. Busega is under sanyalala, bakyogera batya mu luzungu? Gwe gwe Gaddafi, jangu. Okusanyalala bakuyita batya mu luzungu? Okusanyalala, Busega esanyaladde, kyogere mu luzungu. Okusanyalala mu luzungu kitegeeza tusanyalazza Busega. Oli ku Map Media TV here in Busega. Tuva kuziika jjajja waffe. Ab'ebitiibwa balemesezza pulezidenti okwogera ab'Emmengo, naye wamma Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, tukwagala nnyo, tewali alitujja ku kitiibwa kya Buganda. Wamma tukulopera abasajja babeeyita ab'ebitiibwa ng'abamu bakulyalyamu dda. Ssebo Ssaabasajja Kabaka, tukulopera. Bakadde, si bato, si bakulu, Katonda wange maama nnyo. Abagenyi ba Uganda, Abaganda, mumumanyi mmwe, mumumanyi mmwe, yenze Mitembo. Kati bw'oba osubiddwa eddakiika zino 2, oba totegedde kikiriwo. Aba Sama Uganda, Taata. Mbu Mpuuga yawa obuwagizi bwa Bobi. Mpuuga yani? Kati Mpuuga taliiwo. Mpuuga yani? Simumanyi. Oba oli emabega ye Mpuuga. Oli Ssenyonyi. Oli Yesenyonyi. Mpuuga yani? Nze mbadde manyi Abaganda bonna tebakyajjawo wano, oba bano bakolomojjo. Oli ku Map Media TV. Gwe bw'olya ssente ya Museveni, oba mulabe waffe. Abayita ab'amasannyalaze bakole kino kyakula. Ssenyonyi bazadde ebbali. Abemuliza Ssenyonyi bazadde ebbali. Ab'e Masaka, ab'e Masaka, ate nga tujja. Ab'e Masaka tujja. Ate Maapu tamala googera. Maapu njogedde ekigambo, nakibagambye eggulo. Ah, kansirike. Mwe mulabika temwagala kuwulira, kansirike. Galabe. Nabakiri Busega gwali kusama Uganda. Nabakiri Busega. Nabayo. Nabayo. Sama, tugenda kutekakasa ab'e Masaka nti Owen Falls Dam. Kati owulira, kankunnyonnyole. Ab'e Masaka bakimanye. Phase 2 tutandikira mu Nyendo. Wali wennyini ku welcome. Laba essanyu ly'abasirikale lye balaga abantu. So laba essanyu. Laba essanyu. Laba kiri abasirikale. Laba ensi agudde eddalu. Kino kye Gwe sama mbuulira ekigambo ensi egudde eddalu mu luzungu. Mu luzungu. World come crazy because of Bobi Wine. World come crazy wekyana tonswaza. Polisi bakikadde. Maama nnyabo. Sama tonswaza, nze nkuzaala nja kuzza mu lubuto. Ate Katonda mukulu. Oluzungu kitegeeza ki? Okusanyalala. The country has done what? Country is fallen down. Country is fallen down. Yes, sir. Has become crazy because of Bobi Wine. Because of Bobi Wine. The own is dam. Because of the owner. The source of live, The source of income. The source of The real income. president. The source of The son of the electricity. soil. The masanyalaze. Mama nnyabo. Oli ku Map Media TV. Bwetyo embeera bweri. Bwetyo embeera bweri mu kutambula. Basebo ne bannyabo. Katumanyi kyabagamba ne wagita express. Ne express yennyini nayo esannyaladde. Express nayo esannyaladde. Express yagigadde. Maama nnyabo. Bwetyo embeera bweri. Bannange mwe president atiimuza muyimwe. Leka nywe ku mazzi. Bannange. Leka nywe ku mawoda. Oni abadde Oli otya? Oyo nno omwana waffe oyo. Jona. Oyo omwana waffe akola gaffe oyo. Naye atukubira sente eri. Yiyo award akibalaza agigyeyo yiyo. Award yiyo. Yiyo. Award. President yaggyeyo award. Maama laba ebigenda ebigenda Ligenda Mitiyana. Ligenda Mitiyana. Ligenda Wazaake. Ate ntukumise. Abagiddeyo award. Abagiddeyo award gyewangudde y'ensi yonna. Ye Papa Francis yawangudde. Amaanyi ga leader of opposition. Kasita mukyusa leader of opposition, aba amaze okwenergizinga. Kasita muteekamu alina amafuta, muveeko bali budde ku bano. Laba engule. Alright, omulonzi alina okusama Uganda. Yenze kasama My God, my God, my laba abantu. Bataata, bamaama, ba sisters, Ah, ah. brothers. Bannange bano, taata nedda. Tebakkirizaako, president akkirizaako. So abwatyo embeera bweri, bwetyo embeera bweri. Bannange mukwatire ku mpuuga, mukwatire ku mpuuga, tasirika mpuuga, please don't hysteric, please. Mu luzungu omanye ekigambo okuzirika kyekitegeeza? Ah, ah. Nsaba ogamba abaana b'e Masaka bagambe mpuuga. Eh. Mpuuga, don't zirik. Zirik. Bambi mpuuga Kya mu tozirika. luzungu. Yes, sebo. English. Wansomesa kuyigiriza Don't luzungu zirik. ate ombuuza. Kitegeeza ki mu Luganda? Tozirika mpuuga. Ate don't papaling? Topapa, katonda wange. Wekaana gwe, nze school fees zange zagenduka. Eh? Nakuterayo school fees, ngenda kuzaayo ne ku university era osome. Aye nga nakafaayo. Eh? Nga nakafaayo. Ngenda kuzaayo ate osome n'olulatini. Obanga mpisizamu amaaso Eh? muzeeyi. Ngenda kuza. Oli ku Map Media TV. Protocol, protocol, protocol observed. Oyo leader of opposition. Laba leader waffe of opposition ow'emyaka gyaffe. Katonda wange. Maapu ng'okuba wakuba omusajja navaayo, mmwe mwanvuma, naye nga mbagamba ebituufu, mmwe nga munvuma. Ffe twagala ntebe y'akasajja, bye byaddala, naye nga omusajja yatutunda, atugamba tubeere n'ebitiibwa. Amaanyi gatugwangamu nga buli wetujjayo omutwe nga batugamba muleke mulindeko, nga Mpuuga yennyini pulezidenti bw'agezaako okuvayo ndirindako, eh? Togikwata nnyo buleeki. Kikozi togikwata nnyo buleeki. Togikwata nnyo buleeki. Masaka. Essaawa yonna. Bamwita Buganda Ronald. Singa ndi wange Mama Big up, big up, big up abali ku Mass Media TV. Ffe weetuli mpaka mpaka kuwulira bubi mpaka ntebe. Tetwagala okukwata musajja waffe mulyamukwatako yawe ffe tetwagala kumanya. Obadde olina message gy'oyogera? The message is clear. Amukwatako ffe weetuli. Ffe we yabalondera tetwaliyo. Waliwo avudde waggulu. Hey, tetwalayira. Tetwalayira kufa. Hey, hey. Tujja kufa kwoyo. Tetwalayira kufa, tewekanga. Eh? Tubadde tukudde Ah, Bobi yatugamba mu 2018 bwe bankubanga mutambule we tugenda tumanyiyo. Tumanyiyo Ntebe. Tetwalayira n'omukufe bwe bamukubanga buuka otambule ogende mayiti bakironde bakijjewo. Yeah, man. Ab'ebitiibwa mbatumidde bonna, muweesa ebitiibwa byammwe ebitiibwa. Okimanyi nti amafuta gaali gatugweddemu ng'abasajja batukomako, ng'abasajja balemesa pulezidenti waffe, nga buli we tuvaayo tugira ffe we are energized. Bali basibye. Babadde batomedde mukama waabwe. Ssenyonyi asibye, badde bamutomedde leero n'asiba. Twasalawo naye balaba nengeri. Gwe oba gwani oba gwani, ffe tuli mbwa za Bobi, ate we were trained to bite. Mwebale kwekuumira ku data ow'ebitaano, mwebale kutulaba ku data waffe ow'ebitaano. Tukyakuweereza, tetuli ku wifi, tuli ku data wa bitaano. N'ebitabu by'obuugi. N'ebitamu by'obuugi. Tuli ebyakwete. Tebigwangamu. Tebiggwangamu nakati bikyaliwo. Tubaagala nnyo ab'ebitiibwa. Ate obwokuta. Twagala nnyo. Data w'ebitaano nga taggwako. Ow'ebitaano ajja anti ajja tubulira lwaki taggwako. Oba yali ategeeza code ng'agamba nafunye bitaano. Ye yatutumanga. Eh? Oyo yatutumanga, yatutumanga. Ffe tetulina munnaffe. Eh. Tuwalana muntu. Tuwalana ebikolwa byabwe. Ffe tetulina gwe tuwalana. Aa. Kino kankitangaze mukama wange Media Kabwejumbira, tetuwalana muntu, tetuwalana muntu yenna. Owekitiibwa Mathias Mpuuga tumwagala nnyo, naye tetwagala bikolwa bye, tetwagala mize gye, tuwalana bikolwa bye. Tuwalana kiri Museveni kyamuteekamu. N'abalala n'ekirala kyebagambe, twali tutambulira ku mmotoka kuno, twali mu kampeyini ku mmotoka zino, abaana baffe baafa tutambulira Nakati waggulu. Tukyaliko waggulu. Tukyanoonya tukola kampeyini, bo nga bagenda balya nga babba. Mugenda mwegabanye nga kwe tuli omusana we gutwokya waggulu. Eh, sebo, ffe omusana gutwokya. Tetugenda kubikkiriza nga nawe otagenda kukkiriza kulekulira. Paka wansi. Paka wansi. Kyagulanyi yatulondedde luuku. Oli omusajja yaloose n'aleeta luupu, anti erinnya lyannemye lya luzungu, mulitekeko mu Luganda. Nze temumanyi bivumo byendiiriddwa. Abasajja banvumye ku mpuuga mu kifo ky'okugenda ne bavuma mukama waabwe eyazirya. Banange abantu munvumidde ku mpuuga, abaana banvumidde ku mpuuga, naye nga ndi ku kituufu. Nze mbadde nga ku kituufu nga simuwalana ng'omuntu. Ffe aba famire ya Sentamu tujja kulwanira muganda waffe Kyagulanyi Sentamu, ab'amawulire Mapu Sentamu, Jona Sentamu, Samaro Sentamu, Lubongoya Sentamu, Edi Sentamu, Akirewo Sentamu. Abava mu lunyiriri lwa Sentamu ekavule Makerere. Kyajula ba famire. Sama Sama Sentamu, Sama Sentamu, Mapu Sentamu, Abudu Sentamu. Abantu ng'obajjako essanyu lyabwe eryo ng'obatunda ku buddata obwa 5 miliyoni. Luli twagendanga Kamwokya, kati tugenda Kampala. Ebintu bigenda bikyuka. Omwana akubye emmotoka. Oyo omwana akubye Sama Sentamu. Nze Mapu Sentamu. Atusimwize Sentamu. Wano buli muntu ali ku maapu weeyita erinnya gwani, naye ng'osembyayo linnya Sentamu. Yadda ihadi wa Bobi alina kubeerako Sentamu. Maapu Kabajumbira. Sentamu. Abudu wa Bobi. Sentamu. Jona Wagero TV. Sentamu. Sama Uganda. Sentamu. Akati Sentamu katwefuga ekibiina. Anti famire. Famire. Anti famire. Famire. Kati Kyansimire Sentamu. Sentamu. Tumaze okukomawo ku butaka. Owakasolya tuli naye, tukomyewo, eh? Yavuze eggaali. Kyokka Mpuuga bulijjo yavuma abavuga eggaali mbwa. Abuze eggaali. Kati yagenze n'avuga Museveni eggaali. We Mpuuga bulijjo avuma bafuuti soja nti bavuga eggaali, bamemba ba paalamenti. Eh, naye Ye yavuze eggaali. Museveni. Yavuze eggaali. Yavuze Museveni. Ogenda zikola mu ki sente ezo? Zize era gizisuule oziwe abalalu bazitwale. Mpuuga, nkwegayiridde. Bw'atyo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu akomyewo, atuuse ku kitebe ky'ekibiina ki National Unity Platform. Nabo bazze nabo, asanzeewo n'abalala abamulinze mu mukwano. Ono alaze ku bannayuganda award gye yagenda okuwangula, gye yawangula ne batandika okugamba nti award eyo terina amakulu, terina mugaso, naye ng'ate award eno yagikozesa okulabisa ebikolwa bya Nnakyemalira Yoweri Kaguta Museveni n'akakundi ke. Era akyalimba bannayuganda, naye ensi yonna bamumanyi n'ebikolwa bye babimanyi, kubanga firimu eno ewangudde award ez'enjawulo. Singa ebadde si y'amaanyi, yandibadde tusobola kuwangula award wadde n'emu, naye olaba ewangudde za award, kitegeeza y'amaanyi. Bw'atyo His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu akomyewo, atuukidde ku kitebe ky'ekibiina ki National Unity Platform Makerere Kavule. Bamulaze omukwano. Kulikayo His Excellence.